Wanji Rachel? Mwana gwe mbadde kugamba mbu weekend ine tusi. Era fuba okulaba ng'oyiya yo kasente kana tuyisa musagala batugobe mubalanga luli. Kweto fayo nze kagezi munyowo nawe tomanyi. Kanji ya kasente bye kasoke nkubire swipe. Chichi. Mama sirutaro. Swipe mwana gwe mbadde njagala kubuyambibo. As in I need a favor. Ate chichiku uno. Mwana gwe tubadde tuli mu ddwaliro. Muganda wange yabadde ku boda. Kati nga omanyi oluguudo lwe salama. Owa boda yamukubye mu kinnya weddu. Hey! Babuuka mu bbanga. Mu kudda we bati okutuula yatulidde jjino lyatika. Tubadde twagala emitwalo ataano. Naye Shanita ndowooza ondaba kama tuwompitambuzi. Bw'oba oyagala ssente ky'oba oyogera lekera okunnimba. Nedda mwana gwe siri mu kulimba. Kale kati kasooka olindeko. Kwekyo ekyatuuseewo twakubidde mami. Mami yabadde ali mu kwoza. Banne amawulire gamukanze n'akyuka emabega yasirikise bw'ati n'agwa wansi n'amira ekidomola. Era tugenda kumwoka leeti nga gy'emitwalo emirala ng'ana. Naye Shanita nga siyita kita mukamwa. Shanita onkoonye obuyaaye bwo, onkoonye obuyaaye bwo. Ye bannange gwe nawe lekera okumpoza. Kuhomba kwa busente kwa kuhompeza, saka na kuhunega iliza.